Yo Gundam, yo get it! Anyway, subscribe, Uganda yo get it. Like inga, comment inga, but we got second na kuwali tukwanirizako, weba nyeva lide dala. Genda ujinene ku Facebook page ya Kai Wisdom. Genda ujilike inga, ujifollow inge. Onkumine neka simu esimu kwe rio ko. Ate cheche kuyamba abantu ntwe chute singo kwa gara. Basti kumba nyamo. Era katugambe ayagala kuimiria na fesebo jakuwa unga tukwata. Yes. Wiki esoka mwezi gokusatu. Tuina je tugendo baga maje tugenda tuye na abantu. Tatudia nobuli, kwe tugenda. We identify people. Yes. Kakuli watu agenda tuina family business tukubelea. Waluwa mvuke yari ya Rwala. Ya Rwala, mami ita mjuni habati. Na ye kati ali kukujanja biwa kwa fe. Waluwa mchalo mlale yari asula msavo. Bamfuri de nyumba sebo kwa mkatele. Yes, nagenda awabili. So we tugenda nituya na abana. We identify kuchalo kwa abantu wali uwe nyo. Yes. Ria sura musabo na haba anabe msaji ya muleka ovi yako video imani. Olaba katero guba guida wana msanze jonga inaba kunganyi za mamu tukibi. Hati guwabi aneka ye. Elana watu wakila nchenyi no bagamba. Elo kuwa kaye. Omanyi President Museveni buli mukungu wabela nature waita petty cash. Zate kako musawo. Tubeko nebu sente tikaye wisdom. Kuko nebu sente tikaye wisdom. Bwate yako kwa kakati katero mulaba. Aino kuwa unemitu walo kumi yao. Omusajja nayogera bulungi nnyo nga akola presentation. Ko omukulu aluna kasonaga singa natambudde muko ne ku kaseti. Omusajja ono mbadde muwaayo. Waluna kasotaga ba. Waluwa abantu kankubulye mu gavumenti ya Museveni ngoba yabaleeta abakyali be. Wakutuma nga ewa kiwanda tulyanga amabanja. Hey. Bakutuma nga ewa kasolo osooka nga kulinda nazikuwa. Nga olulye erinnya lye kasolo. Asooka nga nazikuwa. Kakati kasolo bakuyise guru oli minisa wa microfinance. Komanzi wacha microfinance. Yes. Obanga minisa wa finance. Mm. Aina sente pet cash. Mm. Oyo musajjo solo musanga buli lunaku. Aina pet cash milioni kumi. Mm. Nenga janga wali musati zaabwe za yereze za huavu. Mwibulu wala banga musajja yamba de tushati isiwe isati za yereze. Aba kubye teke. Oja pola. Zabu kabimuli. Omanyi faba. Nare. Mugasia. So tukole tutia. Balaye abazipunye machipunye mu mugamba baba enyari munga enyari mwali mbu basajja bivule ayiza we chumba ani agambi ye kusiza bifananyi bawo nawe ani agambi igwe kati ajja kumala jiku wa moji vugemu yatulimba kumbwa na tulimbente kankubule kuruguda basajja mivule kwali abasinga okulunda tubamanyi ne basajja mivule tawunya ko wadde kasana akamu kaunya wa de kabongo mama nje ya gaba mwente ya mbunaku mbafurumia lita kumina musambu eza msefa nisifurumia lita satu era ya ino yamba prezi msefa kata agena unya ka oilo agena kumabona mbuna musambu kosi ani kosi mmoto kaya liye kate jafu kidemi ya ka abili kana au basa jam kakanguburi waluwa abantu wa munga prezi msefa nitasora bawa ya de chikumi ngamanyi wembawa nwaja kumusumbua beba professor ono ono ani akulembelele school commission akati ono ono tango doi kati umuleka mulevezo zo wa NRM we nali anti kati go bagai mugaga anga gondi mulumumba ori professor yandi badda basinga obugaga ne kati kulevo president of nyafunya bwanaga kati ono tango doi we $1 million ajja kunda lukako bajja fa omulekao kati basajja biwe buye chwaina muwa kadi mmoja kumla msaume kadi yai eliye kusiza mbipana njia na wao msaume tu gamba yaji kuzi muchi masuti agaga kugundi agawa ni kugundi kumuvule kugundi basi muchiembe na mugambe katika kwa zeni ne suit yaga maene suit kumwasa ne suit yem eye itad egure suit zechienda kubanga na mugambe suit zezameka suit zamuchiembe au zina wazana zivazi masama sabozi. Omoyo osajja bengula babaka funa set. Na balokole amasuti gaba. Atega bambala gacho. Bora mulokole. Buli mulokole omulabira nti mulokole nga amba de suit. Ebe muambala bwe. Ebanga je ebike kiro manya balokole basaba nnyo. Kai basoro gena prime mountain. Ne musuti zeta tawana gana na suka. Era ko bwe. Wa muambala bwe. Tobola wera ko bido na bwe ko. Esate ziba tu ko e code ya sibire no. Gonesha atana bimasa masaba bitu bilinga bibayiyo ko oyiro.
abenguru bazambala n'abalokole kati basaje mibulu mna amulokole zaino kwambala ezo bazikola mu kiyembe bafune ne suti ujiraba ne moto kajiyale so ujiraba enda mukala eruwa moto gundi yawula yebifana ine eri original basaje mibulu empo bajja mulinda amalevuga motoka ate kumala nayo myaka kakakubuli abantu bataba motoka olaba eri emmotoka yagundi seguya abamitani onayogera kaibanda kaibanda yes kati kankubuli kaibanda bamu emmotoko banedda yatugamba bamu negula ne accident akyeba kyemaneno okugamba bwolabanga omuntu nti emmotoka ze zakoze accident gye bamu yali teriiyo kati eno jagiraba ninako mukisezi ate wagirabako ninako mukisezi either yavudde yavuddeko emipiira afunenge jabeka ajokola tulaba yatunyonyola nti bwe yalunda embwa nezi ebbiri nazitunda bwati yalunda embwa bbiri nagulamu ente asatu simanyi ebintu engeri gyabinyonyola ate mwattu abatategeera babigoberera njagala basajja oyo gwe mpitabi wembi omusembere bwoti awunya ekintu eki awunya ebizigo bya tiptop na bya samona yeyesiga okokumunyerekita n'obuddugavulo za bujjawo awunya ebizigo bya tiptop na samona tulindemu ebbanga tono nnyo omusajja agenda kwejja wiikisa ezo obeezo ogenda kulaba egudde egudde bagidye mbwe bangi ngiwadde ba security nagigaba naye tomala gakkiriza alindako tusobola kucyamuka but naye era having said that oyo omusajja yannuma ng'ali nebbala mu byonna n'asaba emmotoka ku level ze kati kyobola babanaye bajoganya abaganda njagala ogenda olaba emmotoka ya King Mico n'oyo basajja biwepe kale bwe baba agimuwadde naye King Mico yagifunayo ye yagitwaze n'otula Benz emeru bikoze bitya yali avugire yavuga emeru ne bamuwa nenda yete yakyusa kala just ani abantu ba movement bamanyinawo obulimba kyenkugambye asano gisibako ebipapula ebyeru naleeta omwana wa kamera ne bagiteeka muli ne bakola puroguramu neggwa ati basajja biwempi mwagambanga ekigambo nti ŋŋenda Masaka kyegera ku luguudo lw'ejjinja abaago anti gye gwe baliwo kye bayita anointing by association president Museveni bwatyo waali asobola okugamba ekigambo nga takitegeeza kati waliwo abagenda babiyiga basajja biwempi oyo ku level gy'aliko yatuula bwati ng'ayagala pickup oyo musajja kati wasaba pickup kati fulfiga asabe ki bitama anodda asabe gundi bodaboda oyo musajja yali asaana kusaba penzi eno maazi aga matala aga saba pickup bebuzi levuze andi kati lwaki baba bagimuwa mukaseera ng'akalukawo edde yali agyetaagyo gundi nkugambye erindako obusenso olindeko ng'ani akuwagaobanje oyo asobola okuba yeekubisiza mu bifaananyi era ku kkubo yasanze mukwano gwe neyeekuba ebifaananyi ku kkubo so tulinda ekintu kimu bagibye egudde ku accident agigabye mbwe yadde ensumbwa nenjigaba omanyi ndi mugaggani gasigyetaaga bona njagala kubasiibulira wano mwebalenye mwebali eddala kukwate nga mutugoberera naye tukyadda wushal again twogedde nnyo wushal again tujja kwongera okumunungula ku mmotoka eyo waya akajja buli omu kisola byogera byonna bimalawo tujja kwongera okumunungula the reasons real reason lwaki agujjaeyo nze leero kyemba nnyonnyodde nti muwagiro gujjayo because n'owooba ggwe yes bagenda musasuza tujja zisonda ate bano abasajja tebaswala era bajja mugamba sasula otumalidde ebiseera naye ate weegendereze bonna ba chief justice abaddewo nga bagaba buli omu aketalinge ku baloya be gwegenda kulaba ono era kozi nga banakwatibwa nsonyi yes gwe n'owoolaba byonna binna nga tebigasa leka omusajja batukalakata neyanzaneyanzaleero kansibyente omulundi omulala tunaba tukomyewo tujja kwongera okukwata tukwata ku nsonga endala atakumira mpeera ku nkumira Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.